omutukuvu Papa Francis Alonso musumba wese zere Masaka omoja nga Msgr Serverus Jjumba okudambikirira abadde omusumba Jjumba bisikagwa amazemu bwereza bune emyaka biri mugomo mujiwanika kifunu zitumba kwa Papa mu Uganda Loegi Bianso musumba kagwa muzidu luvanyuma lokususa emyaka emitongole gyalina okuwereza nga Bishop Jinsa Mwetano ekiwano wesemedde omuwalisa omukulu wesire Masaka Reverend Father Edward Sikamanja mu lutiko ekitovu mu misa eyokutukuza omuzigo nga n'omusumba abaddemo Pope Francis has appointed Reverend Monsignor Serverus Jjumba as the new bishop. Ekiwano kwe kimu kiraze ng'omusumba kago wakusigala ng'akola okutuusa ng'omusumba Jjumba atuuziddwa. Yohana Batisita Kaggwa ajja kusigala nga akulembera essaza lino mu kiseera ekyo. Omusumba kago wadde ayogera kiri abakristu ategeeza nti gabadde manyi ge abadde Katonda amusobozesa okuweereza Musasira Masaka okumala ebbanga eryo lyonna. Yebaziza bannaddiini kubona abakristu abakuza omulimu ogw'okumulira n'okumulambika mu buli kimu ky'abadde akola mu buweereza bwe. Ade Msgr Jjumba yebaziza omusumba Kaggwa olw'okumwagala n'okumulungamya bw'atyo neyamukuliza bannamasaka obulungi. Abamu ku bakristu betwogeddeko n'abasibe Msgr Jjumba asosowaza ensonga z'abavubuka oli basomoza ebingi ngomola ogw'essaza bwe guli nti omuvubuka biri empagi y'ekereziya n'eggwanga. Kyasobola okutandikira okukulaakulanya abavubuka naye afulire nga n'obadde akola ki mwabadde afulira. Mwagaliza Bishop Yohana Kaggwa okuwumula okulungi Katonda amukuume atenda bwanatuwanga omukisa udde mutuweereza. Msgr Jjumba yazaalibwa nga 2 omwezi ogw'omukaaga 2022 ku kyalo Bujja ekitovu mu disitulikiti Masaka yasomera ku St Augustine Primary School ne St Paul Primary School ekitovu Masaka yeyunga ku kukalasa maina seminary gye yava n'agenda ku St Thomas akinyana ne Major Seminary e Katigondo oluva agenda ku St Mary's National Major Seminary e Gabo oluvannyuma neyunga ku Bukedde University gye yafunira diguri mu busomesa ono yawe obusosololooti mu 92 okuva mu 92 okutuuka mu 92 mwesatu yali kupanda mukulu w'ekigo ky'ebiikira olwo mukyenda mwesatu okula mukubiri yali akulira bukalasa maina seminale okuva 12 paka 2014 yali omuwandiisi omukulu w'essaza ery'e Masaka okuva 2014 yabadde vikajini w'essaza ery'e Masaka okutuusa bwalondeddwa ku busumba. Iyo omusumba Kaggwa yazaalibwa nga 23 omwezi ogwokusatu mu 1993 ku kyalo Bulenga ebusiro mu Wakiso yalondebwa ku busumba bw'essaza Masaka nga 24 omwezi ogw'omukaaga 2025 ng'addambikira ebyomusumba kati omugenzi Adrian Kivumbi Ddongo aweereza emyaka 21 era wawumulidde nga aweereza emyaka 76 kusaanira mu misa y'okuyinya amatabi ku lutikko ekitovu ono amanyiddwa ng'omusumba Aterya Ntama naddala ku nsonga eziruma abantu okutandikawo ebigo ebyenjawulo projekti zibyenkulaakulana ddala kalitasi maddu mwabadde ayita okugabira abantu ente okwekulaakulanya kitovu mobile ebyebulamu azimbye ebizimbi ebyekereziya mu egy'ensimbi mu nnyendo ne Masaka era ngatandisibwa ne Diocesan eyitibwa Sentinel FM n'ebirala bingi Fiona Nanyemo ne muli wa John Bosco wakisakidde guli ino Bukedde TV.